gwani yakugana okugagawala kisirani gwe olukiiko sentebe wa district ye Lwengo Godfrey Mutabazi Mwatabukite nafuma n'abalubadde mu lubadde lwa kutongoza amazzi akagenda okubunyisibwa mu byalo nga bakozesa amanyi g'enjuba siriddano kubasaba mululu siriddano kubeegayirira nga mukyali baako njagala kubatuukamu nga muli bagaga buli muntu alina ssente wabula okubafuma kidiridde okuwakanya by'abadde asomesa era ekidiridde n'abagoba mu lukiiko otisa endala musimutwe naye ng'osinga obubbi mu kituba ng'osinga efitina ng'osinga okuloga weyagaliza wekka wabula oluvannyuma embeereze mu nteeko era bayinginiya baleeteddwa okusomesa abantu engeri y'amazzi gano gye gagenda okukozesebwamu era enteekateeka eno ey'abataazi kyamaani w5 Mr. Mutabazi George gyatuleetedde mugundu ejja kutuyamba okwongeza ssente n'okusigala nga tufulumya tulima sana yegwaka ekidomola ky'amazzi ono kibeera ku ssente empitirivu kitu kyatuseko ne kusingisa olukumi olusanvu lukumi chance ze kampani egenda kuwa amazzi osasula 3,000 okubeera mmemba boba toyagala lekayo tojja bino si bya bwereere atakulira enteekateeka ey'okubunyisa amazzi gano agatambuzibwa mmanyi g'enjuba Shamia Thamasa ategeezezza nti ekigendererwa kwe kubanga abantu bonna bafuna amazzi amayonjo naye ng'ekitulese mu Lwengo kuwa abannalwengo amazzi kubanga tumanyi engeri okulaakulanira kwonna okubaawo amazzi galina okubaawo babagenda okutrainingawa is the one will be operating the system ajja okutaba ng'atambuza ekintu kino omukisango ogwo mugujjawa muli mu campaign mwasirwala naw Haruna Mgerwa yakusakidde gulire lino Corrupted TV.